Bobi. Okitegeera? Nategedde era ndi ku side y'abantu abanyigirizibwa, otegeera? Kubanga be bampa 5, be bampa 2, be bampa 10,000, be banfuuwa mu show. Kooli akatono. Kandi akatono, naye nga kampa emirembe than okuba nti olina ekinene kyolindiridde naye nga Ye. tekirijjo kirinze nga Michael, Yesu. Ye. Kyekyo, taata. Olunaku olw'eggulo Alien Skin yavuddeyo n'agamba nti agenda kutwala Enkwakyo Festival e Busaabala ku One Love Beach. Abantu bangi bavuddeyoko mu comment section ne bagamba nti kino kirekawa Fred Kajubi Lumbuye. Era mu comment ennyingi babadde bagamba nti Alien Skin akubye kwegamba ateebye goolo mwabo ababadde beefuula mbu ba NUP nga tebamanyi bigenda mu maaso. Abalala ne batandika okugereesa nti oba oli awo Alien Skin yandiba ng'ayogera n'Owekitiibwa Robert Kyagulanyi Sentamu, bano abawoggana ku social media bye batategeera. Era nabadde olunaku olwajjo njogerako ne omu ku guy atambula ne Alien Skin, actually amukolako nnyo interviews, bamuyita Stickman Musomesa, Stickman Musudani, naŋŋamba nti Alien Skin agenda kutwala Enkwakyo Festival ku One Love Beach Busaabala. Naye ebyo byonna byabadde biri awo nga bikyatambula, twagenza okulaba ekiwandiiko ekiva ku page eya One Love Beach Busaabala nga bagamba nti kino tebakimanyiiko. Era njagala nkuyityemu ekiwandiiko kino, nakikuwaddeko olunaku olwajjo, naye olwaleero ekikindeesezza njagala tuwogere ani alina obuvunaanyizibwa ku Busaabala, kubanga bwe boogera Busaabala omuntu ategeera Kyagulanyi Sentamu. Naye leero katufune omukisa ogutegeera ani Busaabala, ani One Love Beach, era ani avunaanyizibwa ku One Love Beach Busaabala. Oba oli awo kigenda tugirayo ekifaananyi ekirungi ddala Alien Skin asobola okuteekayo ekivulu mu kiseera kino oba tasobola, yesu diya oba oba bya ddala. Kale kakati okusinziira ku kiwandiiko ekyafulumye nga kino kyavudde ku One Love Beach, kyabadde kigamba bwe kiti. Abangoberera olunaku lwajjo nakibawaddeko naye kankiddemu. Bagambye bwe bati: "One Love Beach has not been booked for any music concert this year. We are instead open for all other family gatherings such as wedding, birthdays, bridals and baby showers, etc." Era ne bateekawo enamba z'essimu z'osobola okukubako okubuukinga kino. Era abantu ne babuuza, kino kirekawa Alien Skin eyabadde amaze okugamba abantu nti balinde details, era agenda kutwala abantu wakati ebusaabala ku One Love Beach? Ampuliriza, Bannayuganda bannange, basebo ne bannyabo, kambanjulire ba Alhila Holdings Uganda Limited. Bano bakafulu mu kuzimba amayumba agali ku mulembe, plumbing, electrical installation and general construction, biodigester, septic tank and many more. Toddamu kukaaba nga ba Alhila Holdings Uganda Limited weebali okukuyamba. Gwabeetaaze n'ayagala okumanya ebisingako, kuba ku namba z'essimu eziri awo owona abafere. Oyagala kuteera mazzi mu nnyumba yo oba masannyalaze, kuba ku namba z'essimu eziri awo oba otusange ku ofiisi zaffe ezisangibwa ku Grand Imperial Hotel. Jjukira yeffe ba Alhira Holdings Uganda Limited, avitol. Njagala kusooka kusaba oba nsooke nkutegeeze nti omukutu oli ku DPTV Uganda, and of course yenze Sajime abeerawo kubanga mbatuusaako ebintu ebyenjawulo. Nja kukusaba mukwano gwange, wa vidiyo yaffe like. Mu ngeri y'emu genda mu maaso n'okubeera ng'osubscribinga. Teweerabira kubanga otuwa like, mukwano gwange, vidiyo kigiwe mileage okutuuka ku muntu omulala. Naawe yakatwegattako nga gwe mulundi gwo ogusoose, nja kukusaba genda mu maaso n'okuba ng'osubscribinga, bingi ojja kubeera ng'ate obitegeera bulungi, mukwano gwange. Mu ngeri emu njagala kuba nga mbategeeza nti abatuteekamu ssente ye Aji Abudu Ngabo. Ono mulombi wa dduwa, munoonyeeko muganda wange oleme kubbira mu nnyanja ya bizibu. Takuba nsaasi, musajja wa Kurani. Kale munonyeko akulombera edduwa. Tutambula ne Alihila Holdings Uganda Limited, bakabaka mu kuzimba amayumba. Ate era tutambula ne Kauka Derick Investments, bano bakuguka mu kukola obuyinja obudizayininga ennyumba. Njagala tube nga tweyongerayo. Okusookera ddala, ani avunaanyizibwa ku One Love Beach Busaabala? Kyagulanyi Sentamu ye nannyini One Love Beach, Bobi Wine. Wabula amanaginga One Love Beach ye Barbie Itungo Kyagulanyi. Nkiddemu, Kyagulanyi Sentamu ye yagula ettaka n'akola investment eyo oba beach eyo. Bw'amala okuzimba beach, mu biseera ng'ayingidde politics, afuuse busy nga takyasobola bintu bya ndongo there and then bikoze bitya, yasalawo ahanding over ebikwata ku One Love Beach, bw'atyo n'agikwasa Barbie Itungo Kyagulanyi. Oye Barbie Itungo Kyagulanyi, yes, mu kiseera kino yaddukanya One Love Beach. Alien Skin agamba gitwala ku One Love Beach. Okusinziira kakiiko akatwala One Love Beach ng'ate kakulirwa Barbie Itungo Kyagulanyi, kafulumizza ekiwandiiko kyenkusomedde emabega nga kigamba tebalina kivvulu kyonna mu mwaka guno kigenda kutegekebwa ku One Love Beach Busaabala. Kakati ani yerimba? Ekivvulu kya Alien Skin kino kinaabaayo tekiibeereyo? Yesu diya, oba byayogera byebyo oba ayasamire muli? Kati gwe gwoŋŋamba, byayogera byebyo oba ayasamire muli? Abaffe, nga bwe tukubako ne tooki mu bulamu bwa Alien Skin, kubanga si ffe Katonda nti anything can happen, naye gwe wawa olaba Alien Skin eno saga egenda kukomawa? Kubanga jjukira waliwo bye tuzze tulabako, abantu abazze nga bagugulana n'abawagizi baabwe bafunye obuzibu. Mu bano abafunye obuzibu mubaddemu King Michael. By the King Michael, King Michael yavuddeyo n'alayira. Bare kambawo akatambi ka King Michael, kambawo akatambi ka King Michael. Yavuddeyo n'alayira n'agamba yasabye Bobi Wine n'amugamba, "Taata, Uncle Bobi, nkwegayiridde, nsonyiwa." King Michael yagonze katono amavi agateeke ku ttaka. Kakati nga bwe tukuba tooki, tulabye abayimbi nga Bebe Cool nga bakuba obucupa, basajja babede. Tulabye abayimbi nga Big Eye, Catherine Kusaasira, ekyasatula Golden Band. Yes, ekyasatula Golden Band kwe kubanga mwalimu Mayinja, mwalimu Catherine Kusaasira, nga bano bamisa kyo bagenda okuyimba batali mu byabufuzi, ate abantu baleeta ebyobufuzi olw'abano ababiri, Mayinja ne Kusaasira. Misaki n'agamba, "Abaayi, nze nsuddewo tawulo." Ah, era yabagamba, "Ngenda nakuva mu kuyimba," naye ngaekigendwa kyali kyakuta kibiina kubanga baali bakireseemu ebyobufuzi. Kakati Alien Skin, mulowooza luli abadde ayimba ng'enduulu yemenya abantu, mu kiseera kino tagenda kusinkana bucupa? Gwe weebuuzeemu, mu kiseera kino Alien Skin tagenda kusinkana bucupa? Kubanga buno obucupa olaba babukuba Moses Sali, Bebe Cool, naye ate Alien Skin atayina ndongo yenkana ya Bebe Cool. Bebe Cool sikkiriziganya naye mu bintu bingi, naye ate nzikiriza Bebe ayina endongo. Kakati Alien Skin gwe ayina ennyimba 1, 2, 3, 4, tagenda feesinga kino? Era nga mpuliriza One Love Beach Busaabala, ndi omu ku bantu abakkiriza nti tasobola teekayo Nkwakyo Festival, kubanga gwe tunulamu olabe olwadde omuntu gw'ozala wainanyini beach gwe kwayagala otwala enkwakyo, bw'abanga gwe oli mu muzalawa. Kino kitegeeza Alien Skin abala ebintu bino bw'ati Nti singa bamuwa One Love Beach Busaabala, abantu bonna abamuvuma ku social media bajja kuddamu bamuwaane, abe nga omuzannyo agubakuba mu livansi abazannyisizaawo. N'ekirala, singa Bobi Wine nti avaayo n'agamba, "Aa, One Love Beach tetujja kumukkiriza akolerewo kivvulu," mbw ajja kuba alabisizza Bobi Wine. Kakati management egamba nti bukyanga mwaka gutandika era n'ebbanga lyonna erya guno omwaka tetulinayo kivvulu kyonna, tetulinayo kivvulu kyonna. Tulinayo baby shower, gowa baby shower jangu bakwaniriza, family gathering jangu bakwaniriza, era ayina bridal jangu bakwaniriza. Okitegedde? Kakati Alien Skin kimulekawa? Era kino kigenda kukomawa? Abaffe, olutalo Alien Skin lwalimu agenda dduwangula? Mbadde nina omukutu ogumu gwendaba, nendaba nga bagamba nti Bobi Wine atya Alien Skin. Omukutu ogwo sijja gumentioninga, naye newuunyiza kubanga gwe baleese, gwe bakyazizza, ndowooza musajja mukulu ate aludde mu mawulire, but ekigambo kye bakozesezza sikitegedde, nti Bobi Wine atya Alien Skin. Era bw'abadde annyonnyola agambye nti Bobi Wine ayagala kwetwala nga asinzibwa, nti teri muntu mulala gwe balina kusinza okuggyako ye. Naye nze mbuuze nembuuza, kakati wano kijjirawa? Kubanga simanyi oba Bobi Wine alina omuntu gwatuma nti vuma gundi, ekyo sikimanyi. Bw'owuliriza ebigambo bya Bobi Wine, nga kuba tayogera, actually yawandiika. Bw'oba osoma ebigambo bye, ye message ye twegatte, abalina endowooza ezifaanagana twegatte. Naye sikitegedde. Omanyi waliwo emitwe gye tukola n'ogamba, maani, aa guno gwo wadde kiri bwe kiti, oba onafuyizaamu omuntu. Sobola keera ku makya, maani, n'ogamba nti Bobi Wine atya Alien Skin, how? Naye ate osobola okugamba nti General Museveni atya Bobi Wine, ekyo nekitegerekeka. Lwaki nkugamba, lwaki nyinza okugamba nti General Museveni atya Bobi Wine, era nenkugamba nti Muwozi ye tatya Bobi Wine? Golowooza Muwozi ye munene ku taata we? Of course nedda, taata ye munene ku Muwozi, naye ate taata omunene atya Bobi Wine. Nenkikulambululira bulungi, nenkugamba nti mwami Museveni ensi yali emwagaddeko, yali atambuddeko nga talina musirikale amuliraanye, ng'abantu be bamukuuma, protection ye nga bantu. Kati eyo love agimanyi, era akimanyi nti abantu bakuuma omuntu n'abaawo. Okitegedde? Kakati eyo love gyatakyalina, kyova olaba aliko emmotoka mpitirivu kati n'emmundu nnyingi. Akimanyi nti no kati abantu ba enemy, balabe be, naye luli be baali mikwano gye, nga be baprotector be, be bakuumi be abasooka. Kati tekikyasoboka. Naye nkugamba nti General Muwozi Kainerugaba nti ye tatya Bobi Wine. Lwaki tamutya? Talina kyamanyi, talina ye kyamanyi yadde taexperiencingangako mukwano gw'abantu, tamanyi bantu bwe bakwagala. Ne bw'omunyonnyola nti abantu basobola okukukuuma, takimanyi. Amanyi akuze, amanyi magye ge gakuuma omuntu, mundu, oba okitegedde? Naye taata yakimanyi, General Museveni yakimanyi, kyova olaba tasobola kuvaayo ye n'avuma Bobi Wine. Nedda, akalekamu ako, kubanga ye bamunyoomako bo. Teyagamba ako akalenzi kayinza kukola ki, naye keyagamba kafuza ensi emyaka 100 kagenda mwana, oba okitegeera? Kati Museveni tanyoomereza, ne Muwozi talina ye kyamanyi. Ye ne bwavayo n'avuma Kyagulanyi, tamanyi impact, tamanyi maanyi, tamanyi buyinza bantu bwe balina, naki kye basobola kukola singa baba baagala omuntu ekisembayo. So kati kyekiri nkizaayo, ekindeesezza eno be bali abagambye nti Bobi Wine atya Alien Skin. Alien Skin lwaki abaamutya? Oba okitegeera nti lwakuba bamukubidde enduulu, bakubidde Alien Skin enduulu. Kino kyanjawulo. Kyanjawulo kitya? Nti Bobi Wine yayawuliza Alien Skin ku maanyi, naye Bobi Wine ku Museveni, Museveni yayina amaanyi ge, Bobi Wine ayina amaanyi ge, oba okitegedde? Lwaki sibateera wano? Nsaba Mukama Katonda omulungi ow'ekisa atakuumira mpeera abankuumire. Mubeere bulungi, mweraba. Tutambula ne Haji Abudu Ngabo, mulombi wa dduwa. Munoonyeeko, musajja mulungi, talina buzibu. Mu ngeri emu tutambula ne Al Hila Holdings Uganda Limited, bakabaka mu kuzimba amayumba. Ate era tutambula ne Kauka Derrick Investments, nabo banoonyeeko, bakuguka mu kukola obuyinja obw'omuwendo obudesigninga ennyumba n'erabika bulungi nnyo. Magida akuuma atakuumira mpeera. Peace and love.